Bobi Wine yakoze interview neba presenter ba Uncut Karakata ku NBS. Neba mubuza kuchi kyalowooza ku BuchaMan, kuchi kyalowooza ku President Museveni okujja mu ghetto. Ekibuuzo ekyo kyennyini bakibuuzizza Bebe Cool. Neba mali makibuuza ne MPT Nkasimire. Naye reaction ya Bobi Wine iyo ekulaga nti omusajja ono Bebe Cool kakola atya kakola atya. Tasobola kumusanga. Lwaki nkugamba bwentyo? Nti actually right now ndowooza ne mu bwongo bwa Bobi Wine ya erezingamu erinnya eriyitibwa Bebe Cool. Amulabanga a person that doesn't exist, a time waster. Kugamba waba president amulabanga erosiwano taina budde bwe aina okubaako n'abantu abalala baadiringa nabo okutuuka ku president nga olaba erosiwano nti tasobola kukeera kumacha na meeting a president Museveni. Aina okubaako abantu baayita nabo okumulaba president, it has to be bureaucratic. Oluusi n'atamulabira ddala. Kati yesaawa eriwo nti Bebe Cool erosiwano ate Bobi Wine president. You're going to find out now lwaki njogera bwentyo. Babuuziza Bobi Wine ku ghetto. Neewulira response ya Bobi Wine. Bobi Wine yagambye nze kinsanyusa okuba nti President Museveni agenze mu ghetto. Kubanga kitegeeza nti nze wennavaayo mu ghetto saaliyo nzekka, nina abantu abalala be nalekayo. Kitegeeza era kiraga abo abatufuga nti kunze nange be nalekayo abo abatandise okwogera. Eyo sample ya millions and millions of Ugandans, millions of people abali mu ghetto. Era nze kati kimpe sanyu nti abantu ba bulijjo bamanya amaanyi gaabwe, ate kati n'abatufuga bategedde amaanyi g'abantu ba bulijjo era bategedde amaanyi g'abantu abali mu ghetto. Kyovola bakati ate President Museveni atandise okugenda mu ghetto, baasooka kubatiisatiisa ne babakuba emiggo ne babasiba mu kkomera byonna ne bitakola. Kati bagamba tukole tutya, kati bajjeyo amajja era kati abakulu obalaba nga bagenda mu ghetto. Nze kinsanyusa nnyo bibi byabadde ebigambo bya Bobi Wine. Ate Bebe Cool yagambye atya? Bebe yagambye bwati, Bobi Wine wabanga yava mu ghetto ng'agamba nti yatutte ghetto mu parliament, ekyo kiyinza okubanga kituufu kubanga President Museveni atwala Bobi Wine nga mwana. Naye ate wabanga Bobi Wine yarisinga issue za ghetto mu parliament, omulimu gwe gukomyawo tachayina mugaso kubanga siyo solution. President Museveni yaina solution era yengeri eyo lwaki agenda mu ghetto. Era ye Bobi Wine tachayina mugaso mu ghetto kubanga tachabera mu ghetto, abantu ababeri mu ghetto beba ino omugaso. Ye yavaayo mu ghetto n'azimba mansion. Kakati abantu bali abakyali mu ghetto mu solution time mu kuyiya biki ebigenda okubayamba, Bobi Wine yetakyayina mugaso. Era nga banoonya solution kyetaagisa abantu babiri bokka, abantu ba ghetto n'abantu ne president n'omukulembeze. Awo nga banoonya solution Bobi Wine taina awo kifo. Bannange bye bigambo bya Bebe Cool. Clips zino kweziri ku NBS Television Facebook page. Naye kakati enjala ebadde ekuluma, omuntu najja n'akuyamba n'akuwa omulimu ogugenda okufunira akasente akanaakuwanga ekyokulya, ate ng'omala ogamba mbu omuntu oyo teyampa solution. Naye bannange otunuulira Bebe Cool engeri gy'alowooza most of the time neweewuunya how this man has managed to survive. Era kikino ekikulaga nti musajja okyavula banga yalwa mu music industry emyaka n'emyaka, naye nga n'akayumba kaali kamulema okuzimba taba kuyambibwa state house. Kino kyekikulaga kubaka akati influence ya Bobi Wine yereese abasajja bano mu ghetto. Senga si Bobi Wine, ghetto yandibaddenga ekifo ekitalinnywamu, ekifo ekiri abandoned. Kati ate ng'ogamba nti olw'okuba abantu bategedde nti ghetto gy'eri, ng'ogamba nti Bobi Wine takyayina mugaso, kakati omugaso gw'abantu abali mu ghetto na President Museveni. Simanyi nyumba ya Bobi Wine kye yakola musajja ono kuba tasobola kwogera kimu bibiri nga n'atayogera ku mansion ya Bobi Wine. Bobi Wine mansion yagizimbawa. Kale Bobi Wine waba yazimba mansion n'ava ku bantu ba representinga, because at the end of the day wadde agenda ku becoming a president wa Uganda ali kyali, because he has always been a representative of the ghetto. Balonze BuchaMan. BuchaMan kiki kyakoledde abantu ba ghetto? Tewali omuntu asobola kuvayo n'agamba nti nze president w'abaavu. Nedda gamba nze president ali mu kuyiya ensonga ezinajja abantu mu bwavu, because you cannot be proud of poverty. Yeye ndowooza ya Bebe Cool. Ate Honorable Nkasimire
Honorable Tinka Simile yabuzize kibuzo kimu after 34 years. Why now after 34 years lwaki kati lwagenda mu ghetto eranga ye credit yonna yajuwadde Bobi Wine. Ekinkweza odikulaga endowooza ya Bobi Wine nti is far ahead. Chovola banchu nkugambye nti Bobi Wine wabanga president Bebe cool erosi wano temerero funindaga muntu peace.